Eranga ye gwe ng'olina omukyala nga munywe wanjaga. Osobola okuba ng'obeera naye oba ogamba nti munnange siri ku kyetere, siri ku mukazi ajja kuba ng'anfumita ebiso. Olw'ensonga, jjukira omuntu oyo wanywa ebiragalalagala atuuka ne zivaako, atuuka n'aba nga takimanyi na kiri ku nsi. Ate singa waaba ku promise nze nakugamba nti mukwano olw'okuba nkulina ndi ready okuba nga nneesonyi wenjaga, omuntu oyo osobola okuba ng'omuleka. Naye ate omuntu wakugamba nti ye njaga ye mwami we owookubiri, oyo omuntu osobola okuba ng'osigala naye oba ogamba nti siri ku kinene kya wanga. Naye nga mbanjulira customer care agenda kubeera live au ku stage ku Theatre La Bonita ng'ennaku z'omwezi 28, 29 kw'otadde na 3 June ye weekend eyaino wiiki. Ku Friday, ku Saturday, kw'otadde ne Sunday teweerabira munnange okuba ng'obeerayo ku Theatre La Bonita. Tusobola okuba nga tuwagira abaana okuyingira 300,000 kw'otadde n'emitwalo 500. Eyo nno giyite VIP. Tell a friend to tell a friend. Nti customer care agenda kubeera live awo ku stage ku Theatre La Bonita. Ngenda kugamba nti buli muzannyiwo agenda kuba nga gy'ali. Naye okusinziira ku mbeera ya Allen, ngenda kukugamba nti nze mpagira Kimera okubanga yeesonyiwa omukazi. Kubanga singa abadde agamba nti yali ready okubanga yeesonyiwa enjaga, nandibadde ngamba Kimera omukazi amuleke. Naye mu butuufu omuntu asobola okunywa enjaga n'abeera ng'akutta n'okukutta. Era nze ngenda kugamba nti ndi mabega bwa Kimera oba agoba Allen agobe, kubanga omunywi w'enjaga tafugika. Ebintu byokka bye yakoze nga tamanyi kiri ku nsi, kaakati olaba we bukya n'agikunywera na agamba nti agenda kufumita ebiso, enjaga egenda okumuvaako nga munnange wafudde dda. Nziganya ne Kimera okugamba nti nze eby'abakazi mbivuddeko, sigenda kubanga nziramu kwenoonyeza mukazi, kubanga bonna be nzisenga neenoonyeza enkwayaaju, bonna be nzisenga neenoonyeza miguya, nsazeewo maama wange yabeera annoonyeza omukyala. Ngenda kukubuuza okkiriziganya naye oba ogamba nti ebyo ebintu byali byadda, byali mu bamaama baffe, emyaka gyaffe tuyina kubanga twenoonyeza. Njagala ompe endowooza yo mu comments section ate nga munnange tusobole okubanga nga tweyongerayo. Naye nze ng'omuntu ngenda kukugamba nti nzikiriziganya n'omukulu Kimera. Maama okubanga kati yamunoonyeza omukazi, omanyi w'oba ogezezzaako, n'obanga omukazi gw'obaddenga weenoonyeza bwe weefunira nga babaddenga migwisiri, nga babaddenga bayaaye, ng'oyinza okubanga omukisa gw'abakazi togulina. Jjukira bazadde baffe oba abantu abakulu bo basinziira ku famire ne bagenda kweri. Famire yaawali tebali abantu, famire yaawali si baseze, famire yaawali si balogo, bo babeera banoonya omuntu. Naye gwe jjukira ogesanga busanzi muwala ali mu kibuga n'otandika okuba ng'omwogereza n'omugamba nkwagadde biki biki, nga tomanyi na biki bimukwatako, tomanyi wa gy'azaalibwa, tomanyi na mize ki mu famire yaabwe gye balina. Olw'okuba osanze ettaala ly'ekibuga Kampala n'olireeta mu makaago, n'otamanya nti munnange oleese muyaga, n'otamanya nti oleese nnaluwalinga Angela, kati w'okola ki w'omulaba. Naye ate wali omuwala gwe baba bagenda okufunira baba bamumanyi bulungi, kubanga maama tasobola genda n'asanga muntu eri oba mu katale n'aleeta bulesi n'agamba nti mwana wange ono ye mukazi gwe nkufunidde. Nedda bamaama aba agenda kubuuza bakulu banne oba banoonya omuwala ali ku kyalo owe pisa agenda okuwa abantu ekitiibwa oyo gwe babeera baleeta. Era nze njagala nkubuulira oba twandibadde nga tuddayo ku nnono zaffe ez'edda, kubanga ebiseera ebisinga twefunira abasajja, twefunira abakazi, naye omukwano ogwo sometimes ne gutawangaala. Naye abantu b'edda baamufuniranga omukazi. Muganda wange n'ajja n'amuggyayo ewaabwe mu bitiibwa byonna bye baaleetanga, n'amuggyayo n'abeera naye ne bawangaala ne batuuka n'okufa nga bali bonna. Naye ffe abasajja betwefunidde tufumbayo myaka 2, myaka 3, myaka 10, myaka emeka ng'omala ovaayo? Era nze ngenda kukugamba nti singa ennono y'edda yali esobola okuba ng'eddawo, yandibadde nga nnungi. Olw'ensonga
Balina we babeera nga balinga bali abantu nga beerondamu ne bagamba famire y'abali bali abantu era nga bali era nga jagenda ne muli munnaabwe ow'abantu era nga n'oli agenda n'obuwe nga kizibu nnyo maama okukkiriza omwana okugenda mu famire eri abantu ng'ekyo kibeera kizibu nnyo era nga era kyemmanyi ku bino bye njogerako nammwe mubiyinako obukakafu nga basinziirira ku mpisa nga basinziirira ku neeyisa y'omuwala ku neeyisa y'omulenzi awo nno ne bagamba nti tulinawo muwala wa gundi ate ne basooka ne boogerezeganya ne beetegeera kakati emize emibi gibeera ginaavaawa newankubadde wabeerayo obuze obuteebulizaamu nga buli omu waayina omuze gwe naye ate kisingako ate okusinga ku ensangi zino ebintu webiri kubanga osanga omuwala n'afumbirwa mu famire etali nga y'abasezi ate nga ye si musezi n'osanga omuwala n'agenda n'ayagala munnamawanga nga neegundizaayo tagenda kubanga ng'abisobola n'osanga omulenzi n'awasa omuwala munnamawanga ebintu byayo nga talina wadde n'akamuka amanyiiko olw'okuba beesanze ku kibuga ne boogerezeganya bagenda okutuuka eri nga baamuli asooka gwe munnanga oba onoogumira okuba nga bali omwana w'asooka naye ng'ate bali we baba beetegedde aba akimanyi bulungi kino kiri mu nnono yaffe bano baamuli asooka wenna azaala omwana era bajja kuba nga baamulya kuba y'abaasoose naye ate ggwe ebyo ogenda kuba tobitegeera era ojja kuba ng'okaayana olabe nga bakoze kivve nnyo naye ate nga tribe gye wayagalamu y'abaamuli asooka nze era nga nze ng'omuntu ŋŋenda kukugamba nti nzikiriziganya n'omulangira Kimera okuba nga maama amufunira omukazi osanga ku luno maama tajja kuba ng'afuna bayaga tagenda kufuna bagenda kumukubanga buli lunaku abajja okuba nga balumba nnyazaala we bannange mbabuulire tufunidde ebizibu bingi mu kubanga twefunira abakazi naye ate abasajja n'abakazi naye ate era waliwo era n'oweefunira ate era n'ofuna omuntu omulungi omuntu akutegeera ekyo nakyo gye kiri omanyi sometimes ne Katonda oba tugambe nti abeera akugezesa alabe wawo oyibiridde naye muli ne weebuuza era abeera agezesa nze nnaafumbirwa mumalya ameka awo nno munnanga muzaddewo aba kufunidde oba anti wonga akufunidde newankubadde abamu omugamba nti tugoberera nsonga za mutima naye ate nze ngamba twandibadde nga tuddayo ku nnono zaffe ezedda kubanga obufumbo bwedda bwawangaalanga bamaama baffe bawangaalira mu bufumbo bafumbye emyaka gyonna n'atuuka kufa ng'akyali n'omwami we n'omwami n'atuuka kufa ng'akyali ne mukyala we naye ensangi zino ekitakyaliwo osanga omuwala ng'afumbye mu malyanga mukaaga naye nga weewuunye abasajja y'abeenoonyeza ne weebuuza bali be baanoonyezanga ne bamuleetera n'okumutwala nno mu bufumbo ne bamutwala ng'akaaba n'okukaaba imagini baafumbanga ne bawangaala naye ate ennaku zino ebintu ebitaliiwo ennaku zino fe abeerabira abasajja fe abeerabira abakazi naye muganda wange w'ofuna omusajja n'owangaala naye kumpi emyaka abiri eyo muba mugenda nakola oba tugiyite jjubiri kubanga osanga omuwala ng'atabadde mu malya nga galinga musanvu n'osanga omusajja ng'awasizza abakazi kumpi nga kkumi lwa nsonga like oba tuba tetwetegedde oba totutte muntu oli gwe oba otegedde naye wali oba ogenda kuswalamu ogambe banaawulira batya ng'omuwala omuwala wa neyiba muyisizza bubi banaawulira batya nti omuwala wa neyiba mukuba banaawulira batya like n'obeera oswalamu naye ate ennaku zino ekitaliiwo ate ani anaakunenya ani gw'onooba oswalirako kubanga omuwala wamusanga busanzi mu katale n'owasa omuwala wamusanga busanzi mu kibaala n'omulaba ng'anyirira amataala gamukubyemu ne mutandikirawo obufumbo ne mugenda ne mufumbirwa kaakati nno muganda wange eyo nno n'afumbayo emyaka ebiri n'anobayo n'adda ewalala gwe ne mubeera nga mutambulawe mutyo mwana muwala saara